Sabiti yonna ewedde abali ku ludda oluwabula gavumenti bazzenga bawera nga bwe bagenda okuteekawo okwekalakaasa okw'emirembe nga bawakanya enguzi egenda mu maaso mu ggwanga era nga ssetteeserezo w'eggwanga y'omu ku bifo bibadde biteekeddwateekeddwamu okubeera nga beekalakaasizaamu. Wabula olunaku olw'eggulo ku bbalaza poliisi yavuddeyo n'etegeeza nga bw'etagenda kukkiriza muntu n'omu kutambula nga yeekalakaasa okugenda ku ssetteeserezo w'eggwanga. Wabula olwaleero Bukyalubanga lwa Mmindi babukeerezza nkokola abawanvu n'abampi abasirikale okuva mu ggye lya UPDF, military police, SACO ne poliisi ya Uganda n'abakuumaddembe ab'enjawulo ababadde mu uniform n'ababadde mu leeya bakedde ku nguudo zonna eziyingira ssetteeserezo w'eggwanga. Era wano buli mmotoka ebadde eyingira ebadde esooka kwazibwa, buli muntu ayingira abadde asooka kwazibwa okulaba nga tewali mukyala kimpadde yenna yeesolosa kuyingira. I want to know. Okumanya nga ebyokwerinda ddala bibadde binywezeddwa, poliisi yayungudde abawanvu n'abampi n'eyungula emmotoka ennene n'entono, empanvu n'ennyimpi okubeera nga esobola okugombolola abantu bano. Ebika by'emmundu zonna zibadde ziweddeyo, ennene n'entono, okubeera nga ddala wammaggwe tewaliwo kyekwasibwa singa wabeerawo obuzibu bwonna babeera basobola okubeera nga babumalawo. Ekyamazima embeera tebadde nga bwe yabadde yasuubiddwa kubanga ebikumi n'ebikumi, enkumi n'enkumi, emitwalo n'emitwalo gy'Abannayuganda babadde bakungiddwa okujja beekalakaase ku ssetteeserezo. Naye embeera nga bw'eri emirimu gigenda nomale nga bulijjo era tewali mbeera yonna ya bunkenke okuggyako nti abasirikale be beetala nga Namutala omunyage Kente. Wakati mu byokwerinda ebibadde eby'omuggundo ku ssetteeserezo w'eggwanga waliwo omuvubuka ayeesolosezza bw'atyo ye n'atandika ogugwe ogw'okwekalakaasa era ng'ono tajjidde mu kibinja wabula olw'okuba nti ne security yabadde yasomye eno temuganyizza kubeera ng'ayingira ssetteeserezo era emukugidde n'emukwatirawo n'emutwala bitebye. Talina demands. Talina demand. Mu kaseera mpawe kaaga ate ekibinja ky'abavubuka kifubutuse ku luuyi olwa National Theatre weewaawo nga nayo wabadde wateekeddwayo security ey'amaanyi ddala, naye abavubuka bazze mu bungi nga bagenda bayimba ekigambo kimu nti sipiika alina okugenda, speaker must resign, speaker must go. Wabula nga abakuumaddembe era bakoze ogwabwe abavubuka bano ne basobola okubeera nga babakwata bangi nnyo n'abalala ne bagumbululwa ne bamalamu omusubi. Anita must resign! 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 You will leave our country! You must not promote! You must leave our country! We are fighting corruption!
kyenajjukirwa nti gye buvuddeko abakulembeze bangi nnyo babadde batakaka nga bagamba kaberubaale kabe Katonda balina okubeera nga beekalakaasa beetaba mu kwekalakaasa kuno era ng'olunaku olwajjo tujjajjukira bulungi nti poliisi yazinzeeko ekitebe kya NUP bwe yabadde nga eyisa abantu okubabuulira enteekateeka y'olunaku olwaleero olw'okwekalakaasa era tebakkiriziddwa kubeera nga bayingira. Kale nno tunaabiwulira bulijjo taddukirira nduulu. Kabuye Israel, Kavuma Ibrahim, BTM TV, Parliament. Anita must resign! Anita must resign! Anita